Atuwuliriza mukwano, nsanyuse nnyo okubeera ng'otwegasseeko olwaleero. Gwe wenna alaba, ku sikuliini yo olaba ekitabo kya Samwiri, pulogulaamu eyitibwa Olugero Lwaleero. Njagala buli lunaku ngende nga mbawaayo olugero. Okutuuka ku olwo olunaku lwe tuliraba nti tuyina kye tuyize, waliwo ekikyuse mu bulamu bwaffe. Amannya nze Daddy David. Nyumirwa nnyo okubeera n'abantu abayivu era abagezi. Ensonga lwaki nange nsharinga naawe ebigambo bino. Samwiri ekisooka, essuula eya 24 gye tugenda okuggyamu olugero lwaffe olw'olunaku olwaleero. Ssaayo nnyo amatu, ssaayo nnyo ebirowoozo, ogenda kuyiga bingi nnyo okuva mu ngero zino. Ku mulundi guno, olugero luno lugenda bwe luti. Essuula eya 24. Awo olwatuuka, Sawulo bwe yakomawo ng'amaze okubeera Bafirisuuti, ne bamubuulira nti, laba, Dawudi ali mu ddungu erya Engedi. Awo Sawulo n'atwala abasajja 3,000 abaalondebwa mu Isirayiri yenna, n'agenda okunoonya Dawudi n'abasajja be ku njazi ez'embulabuzi. Imagine 3,000. N'ajja mu bisibo by'endiga mu kkubo awali empuku. Sawulo n'ayingira okubika ku bigere bye. Era Dawudi n'abasajja be baali batudde mu bifo eby'omu mpuku ebyakomererayo munda. Abasajja ba Dawudi ne bamugamba nti, laba olunaku Mukama lwe yakugambako nti, laba ndigabula omulabe wo mu mukono gwo, era olimukola nga bw'olisiima. Awo Dawudi n'agolokoka n'asala ku kirenge ky'ekyambalo kya Sawulo mu kyama. Awo lwatuuka oluvannyuma, Dawudi n'alumwa omwoyo kubanga yasala ku kirenge kya Sawulo. N'agamba abasajja be nti, Mukama akiddiza erinza okukola Mukama wange Mukama gwe yafukako amafuta ekigambo kino, okugololera omukono gwange kubanga y'oyo Mukama gwe yafukako amafuta. Awo Dawudi n'aziyiza abasajja be n'ebigambo ebyo n'atabaganya kumugolokokerako Sawulo. Awo Sawulo n'agolokoka n'ava mu mpuku n'agenda. Awo ne Dawudi n'agolokoka oluvannyuma n'ava mu mpuku n'akoowoola Sawulo ng'ayogera nti, Mukama wange kabaka. Awo Sawulo bwe yakebuka, Dawudi n'avunama amaaso ge ne yeeyanza. Dawudi n'agamba Sawulo nti, kiki ekikuuliza ebigambo by'abantu nga boogera nti, laba Dawudi ayagala okukukola akabi. Laba leero amaaso go galabye Mukama bw'abadde akugabudde mu mukono gwange leero mu mpuku. Era wabaddewo abangambye okukutta naye eriiso lyange ne likusaasira. Ne ngamba nti, sijja kugolola mukono gwange ku Mukama wange kubanga y'oyo Mukama gwe yafukako amafuta. Era kitange, laba, weewaawo, laba ekirenge ky'ekyambalo kyo mu ngalo zange. Kale kubanga nsaze ku kirenge ky'ekyambalo kyo ne sikutta, tegeera olabe nga tewali kabi newaakubadde ekyonoono mu mukono gwange. So sikusobezza newaakubadde ng'oyigganya obulamu bwange okubukwata. Mukama asala omusango wakati wange naawe. Mukama akuwalaneko eggwanga lyange, naye omukono gwange teguliba ku ggwe. Ng'olugero olw'abedda bwe lwogera nti, mu babi mwe muva obubi, naye omukono gwange teguliba ku ggwe. Kabaka wa Isirayiri atabadde ani? Ogoberera ani? Ogoberera embwa enfu? Nze ani gw'onoonya? Enfunyi. Kale Mukama abe mulamuzi, asale omusango gwange n'ogugwo, alabe, awoze ensonga yange, andokole mu mukono gwo. Awo olwatuuka, Dawudi bwe yamala okugamba Sawulo ebigambo ebyo, Sawulo n'ayogera nti, lino ly'eddoboozi lyo, mwana wange Dawudi. Sawulo n'ayimusa eddoboozi lye n'akaaba amaziga. N'agamba Dawudi nti, gwe nsinga obutuukirivu kubanga onsasudde obulungi, naye nze nkusasudde obubi. Era oyatudde leero bw'onkoze obulungi kuba Mukama nga ngabudde mu mukono gwo n'otonzita. Kubanga omuntu bw'asanga omulabe we anaamuganya okugenda nga mulamu, kale Mukama akuwa empeera ennungi olw'ekyo ky'onkoze leero. Era nno, laba, mmanyi nga tolirema kuba kabaka, era ng'obwakabaka bwa Isirayiri bulinywezebwa mu mukono gwo. Kale nno kaakano ndayirira Mukama
nga tolizikiriza zadde lyange eririddawo so nga tolimalawo linnya lyange okulijja mu nnyumba ya kitange. Dawudi n'alayirira Sawulo, Sawulo n'addayo eka, naye Dawudi n'abasajja be ne bayambuka mu mbugu. Naye yennyini yakyewuunya n'agamba ani ayinza okufuna guno omukisa, era mu bufunze yagezaako okubuuza, mbakubanga nze nkusanze, mazima gennyini n'ali kulese nga naleese abasajja 13, manyi kyekitegeeza abantu 13 n'ebyokulwanyisa, nga buli omu ajjidde ku mbalaasi ye n'amafumu mulina n'agasipeeya pisito muine nene n'entono, nga muzze kuyigga Dawudi akaana obwana munifakite mutabani wo. Era kyava Dawudi yamugamba nti oyigga nze embwa enfu atalina makulu wadde inza akalenzi, nze gw'oleetedde amagye n'agakula gatya? Engero zino nnungi nnyo muganda wange, gwe wenna ali eyo agoberera, weebale nnyo kubanga otutta ebirowoozo okuwuliriza ebigambo bino. Singa mukama waffe Pulezidenti Museveni asobola okufuna obudde n'awuliriza engero zino yalitegedde. Ani gw'ositulira barakisi? Ani gw'ositulira emmamba? Ani gw'ositulira ennyonyi na buli ki byonna? Akalenzi akalina wadde akambe? Singa abantu b'ebyokwerinda basobola okufaayo ne bawuliriza ebintu ng'engero zino, ky'ova olaba ebigambo bya Katonda, oba omuntu amanyi ebigambo bya Katonda aba wankiza, aba wanjawulo. Basawo ne banyawulo, olugero lwaffe olwaleero bwe lutyo bwe lugenze. Njagala oteebereze singa abadde ggwe waalikoze ki. Nkugambye tukiggye mu kitabo, tuluggye mu kitabo kya Samwiri ekisooka essula ya 24. Yigirako ebyokuyiga ebirimu bingi nnyo. Nkwegayiridde, sembeza Katonda, beera muwombeefu, kubanga Katonda abantu abafaanana bwe batyo baayagala. Naawe beera omu ku baagalibwa Katonda. Mukama akuwe akadde akasinga obulungi.